Abatuuze bano basabye ekitongole kya KCCH vekitereeza ekifo emmotoka we zituukira kisobozesa okuddukanya emirimu gyabwe. N'olwekyo okutuukayo kibeera kizibu ddala era tukaluubirizibwa okubawa saaviisi mu budde naye tugezaako kyonna kye kyetaagisa. Kati erubaga oba mu bifo ebiri residential oba siramu areas tulina program at least emirundi ebiri kw'esatu a week bo tebafuna daily service. Abantu bange tebajja kukola kubanga zo tuzeetaaga zisombe Kasasiro zimuleetewa wano. Kasasiro bamujja eri nga bali bamuta Kasasiro twala Kasasiro kazambi naye guno mulimu kubanga ne Uganda yaffe we yatuuka munnange yakweyiya. Bano bagamba nti bukyanga enkuba etandika basanze okusomozebwa okw'enjawulo nga balonda Kasasiro gamba ng'empiso ezibeera mu Kasasiro emirambo gy'embwa kw'ossa n'ebirala bingi. Ebintu ebitali bulungi, empiso, emirambo gy'embwa, abantu abazeetika. Kunguudo emmotoka ezo zennyini ziyita Kasasiro bazikole service zibeere nnamu kubanga naye emmotoka bw'ebanga nfu kyabulabe okuva eri mu firudi obukubakuba bweyo bumanyi nkuba bwetonnya Kasasiro tajja kuvaayo bulungi kujja kukola ki kudamping oba kudamping site. Baba jja Kasasiro mu bitundu by'e Lubaga batubulidde ku biki bye basanga ne ku ebyo ebikyalemeseza Kasasiro mu bitundu byabwe nti amakubo mabi nnyo ekireetera okufiirizibwa nga bo abaweebwa omulimu gw'okukuŋŋaanya Kasasiro mu bantu. Bwetonnya abantu bingifo ebinzigotta ate baddira ebisaaniiko ne babiteeka mu myala. Era wano we basabidde bannayuganda okubeera abasaale mu kwekuuma nga singa baba bawulidde akagombe ka Kasasiro mu bitundu byabwe basitukire mu bunnambiro. Abantu b'e Lubaga namuŋŋoona Kasubi emiruka egyo gyonna Lubya twabagabidde ekkutiya z'ebisaaniiko 2,000. Tulina okubeera abeegendereza okwewala endwadde eziva mu bukyafu nga kolera n'endwadde endala ezigenderako. N'olw'ensonga eyo akaseera kano ke tulimu ak'enkuba nkubiriza bannakampala nga bwe tuzze tukwatagana emyaka gyonna egiyise tugende mu maaso okukolera ewamu okulaba nga tetufuna ndwadde ziva ku bukyafu. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.